Nope countrywide tour phase 3 tulina mukulembeze w'eggwanga His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bitundu eby'e Kamuli. Mu bitundu eby'e Kamuli era baganda bange mikwano gyange twongera obajjukiza ti omukulembeze w'eggwanga His Excellency the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye mu bitundu eby'e Kamuli era nga twongera obajjukiza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye mu bitundu eby'e Kamuli mukulembeze Kamuli agiyingidde mu ssanyu, agiyingidde mu mukwano, agiyingidde mu kwagala, agiyingidde mu mbeera ey'amaanyi. Tweyanziza nnyo pulezidenti waffe webali kwagala ggwanga lyo, webali kwagala Uganda, webali kwagala nkyukakyuka era webali kubeera mulwanyi namige akulembera okulaba nga tutwala Uganda mu maaso. Kamuli nno baganda bange eri mu kuyuuguma pulezidenti abasookeddemu tabeerabidde mukama waffe agambye nti nedda abantu bange ab'e Kamuli bentandika nabo olwaleero ndalowooza omulaba ekipawa pulezidenti kyateekamu oyo mukulembeze w'eggwanga ali mu kudduka ataddemu amaanyi ataddemu ekipawa. Mwebale nnyo baganda baffe ab'e Kamuli, mwebale kwaniriza pulezidenti, mwebale kumulaga mukwano, mwebale kumulaga bwagazi mu kitundu kyammwe. Ate abantu b'e Kamuli abantu b'eddinda mmwe mulina engeri gye mukitukoleramu bannange. Tusiima nnyo, tusiimira ddala, tusiimye nnyo, tusiimidde ddala omukwano guno, amaanyi gano ge mutulaze, okwagala okuwetuwerukaminga bwe tuti mu mbeera ey'omukwano ate y'essanyu. Bannange tusiimye nnyo. Tulina mukulembeze wa ggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bitundu eby'e Kamuli olunaku olwaleero. Laba we tuyingiddenakyo tuli Kamuli walalalalala, tuli Kamuli walalalalala. Baana batwala emmotoka bano mama tuli Kamuli, tuli Kamuli, tuli Kamuli, pulezidenti ayingidde. Tuli Kamuli walalala omukulembeze, tuli Kamuli olwaleero nze kambabuulire, tuli Kamuli. Abaana b'e Kamuli mwemulidde empanga olunaku olwaleero, mwebale nnyo kujja mbungi bwe muti. Hello Uganda. Obali mukoyi wange. Tuli mu katundu ko Rasta.
Tuli Kamuli ne mukulembeze wa ggwanga His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tulina mu bitundu eby'e Kamuli bataata tobaako ky'obuuza tobaako ky'ogamba ky'otategedde buuza naye ng'olunaku olwaleero President w'eggwanga lino yalondebwa bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali mu bitundu eby'e Kamuli era nga embeera bw'etyo bw'eri baganda bange mikwano gyange twongera obajjukiza n'okubategeeza nti President ayingidde Kamu twongera obajjukiza n'obategeeza nti Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abalimu olunaku olwaleero baganda baffe ab'e Kamuli Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abalimu olunaku olwaleero era nga tuli Kamuli kyennyinza obbagamba n'okubajjukiza nti tuli Kamuli na Pulezidenti w'eggwanga. Tuli Kamuli Nobu Nationwide Tour Phase 3 omukulembeze wa ggwanga gwe tuli naye atutuusiza ddala bulungi ate era atulimu nnyo. Bobi Wine, the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye mu bitundu ebya Kamuli ndowooza kwemuli nnyo baganda baffe mikwano gyange. Vale. Amaanyi g'abantu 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 Ona ngwadira kwa wanga. Naisigala ngora fata.